C'est Mike c'est Vije dasku skununa tira Mutubya tulekedde ka kusatu Bana imbe bazamwe namwe n'abakala okutandikira ku kastundu akasooka nga tugenze ka kubiri nga tugenze ka kusatu twaga kumanya biggwera wa King Derek Ministries Kanisimati Illuminati Church katandikiddewo Ndewa musumba waffe kyalimpa bana buli gwasanga mukubira wejjadu nkwetaga mu church bwango bw'ekitalo Atakyabulira nje yagambira nkwetaga mu church n'olumbirawo ne bano bakyali mu lugambo obadde okyatugamba nze namulabye bana namulabye munzikiririzeemu kubanga nze ndikyaliwo pastor w'okulusegere asone kunjuza z'ebidaalo wali omumanyi bulungi asobola okubeera omujulizi akola ne mu bbaala wamulaba wabasanze sawa meka era ekibuzo kye mwandibuuza essaawa zineno wabasanze essaawa meka era naani na pasita kye kyolagawa naawe jangu otugambe yogeza aleluya biki togamba yadde ne pasita nga bali mulekana za aleluya nti ate nga balina muloogi oyo siye mugandawo in fact nawe olimba nawe kati malimba enfunemu ki nze siina entalo ne musumba kanyeko naye nze namusanze nga ŋŋenza oggula omugaati ku supamaketi nga bagenda mu buloogi bwa kitaaswe oyagala kwononera musumba linnya tukulabye njogera amazima aga Katonda mugongane mukamanda aba banaye kufiira mu kitoko kya Gonja banange siyinza bawa information nkyamba omusumba oyo ayinza kuba musumba mulungi galekanyiza abantu aleluya muloogi musembere mbabuulire tagamba buli ebyamazima oyo musumba namulabako nga bekasawa agenda okweza agenda n'abakazi mwali mukyegendereza sawa bbiri sirikako naawe olimba sawa bbiri kumaky ez'olweggulo bayingidde ne muloogi mbabuulira n'agange nabalabye kati bagenda muloogi eyo ajjewo abaabula abageze muloogi okukola ebibi abatwale mu kyaki ekyakulumya kulwanga kirako omukazi oyo wali omwegwajiza ssebo nga yakolemu twa muloogi osanga musumba yabadde agenda mujja muloogi kati muloogi ruumu ki gye yabaddemu anti kati ekiriwo ekiti musumba yabadde naye nga yaaga nti nze ng'oli wakuba engalo abantu mmwe mulinga batakitegera n'abaana aba basatu nze nkusaasidde mukama waawe kyalimpa kamafe yebazibwe amina nene nze muwampita pastor kyalimpa sebo era naze mu kitundu kyammwe kino mpereze ekigambo kya Mukama era njaga mubeera abagoberezi bange singa mumukkiriza Bayibuli eno mugiraba eno n'omusalaba gwenkutte mu ngalo nti yesebo kino kigambo kya Mukama yakirimu amaanyi ga Mukama nti tuwulira era yaŋŋamba nti ambule nako okunnyekiza ekigambo ki tuwulira ngenda babulira olunyiri lumu okuva mu Bayibuli era olugenda okukumatiza eri kigambo kya Katonda kubanga Katonda abaaga era akola ebyamagero bingi asobola okututumula bizinesi zammwe n'aziwa emikisa ne zifuna bakasitoma bangi era musobola okwewuunyisibwa olw'ekigambo kya Mukama nti kale kyokka bwe kiti n'awonya abalwadde n'awonya abagenge era akola ebintu ebitasoboka Yesu olina kukkiriza kigambo kye wekiti bisigadde ng'obimulekera njagala tubikule mu bikolwa by'abatume olunyiriri olusooka paka ku lwokubiri nti oyo yenna alinneyimbamu mutuufu ndi mulwanisa kitala naye nga kitala kiki yayategeeza anyiga Katonda niwakwate mundu nali okutunuzaamu naye nga amaanyi ga Katonda gano kati yabagamba nti nno mutemutyo omuntu nakwata ekisono nakwata emundu nagikutunuzaamu n'olw'amaanyi ga Katonda gengendo bawa nabakuba ejjadu mutyanga oba okkiriza ekigambo kya Katonda era abakyala bakuno mbasuubiza otya ekigambo kya Mukama era mukkiriza naye nkusabira oluvannyuma ebiddako ojja kubisanga ku ebisigadde ojja bikyanga mu kyalo kyeyange aleluya eme osigalanga bw'oli tekitagisa kufukamira wansi kubanga Mukama ayagala bonna ososigalawo otudde azo nga ze omukkiriza ozi oli buki
kuwaniriza bwaniriza. N'agamba n'obozza otya ye abaaniriza bwaniriza nga tandika osaba muzimiza buzimiriza amaaso gammwe ebisigadde kiza na myoyo gyammwe atandika okuyita kitange nze kyalimpa ebyobulimba abiveeko era nsabira abantu banene ebigambo by'obulimba byonna byonna babyesonyiwe ejjadu bamugabe ogenda funa abantu ab'enjawulo naye nga bonna bafuna lwamuggo guno jjadu omwana gwalinazi nabafaanana musumba atandika obagamba mulaba omwana ate okubira mu kyaki nti ye ate mufaanana temukiraba nti ye omulala ajja mukama katonda mukama yebazibwa amiina amiina tuli wano ate tuli mukulinda nno munnange musumba tusanise okukulaba kyaka nosomeda gwe boogera kuba tasobola okwebwalabwala mukama bana yebazibwe mukuma yebale kujja bane tulabirawo bannange nyoge nnyonyogere adde musubbeeri adde mukama yebazibwa amiina amiina olugendo olubadde lutya munnange lungi obadde tubona munaye musumba tukulinda omusana tugwa n'oggwa nga tulinda ggwe omuntu omu soka fune ne wootula musumba otubuli ebibadde bitya yani badde nga tuli nkuteesa kaakati essaawa eno nga tuli mu kupulaani tupulaaninga ekkanisa yaffe egenda kukola etya okukulaakulana abantu bazibu ono wadali mukuba akasa yali muwoza ndange kale maaso ne sinema era tuli mukunoonya gezi laba musumba wojjidde kyendi mugamba bano munnange betusaba nabo tulina bintu byetuli mukwebuuza simanyi abasumba bazadde mu baana mu ndiga zaabwe ebiki kati nga tumanyi musumba gwoyinza kyogerako ki abawala bangi mu kyaki baganya okujja aba beesibyeyo kubanga abatumba bano tuli mukusabira musumba oleme kukemebwa nawodde ku baana empisa embi ezo gwoziwone kuba tukwagala nnyo ne mukama akwagala siba guli musumba bweguli tunoonya engeri gye twongezaamu obuweereza bwa kristo tubutwale mu maaso okitegeera musumba waga nange pulaani yaffe gye bali tulina ne banywanyi bange bano tubadde bize nga tuli kwogera ku ebyo engeri gyoba bize nga tukusabira nga tubuulire kati ngono agenda maaso nga amunnyonnyola nga mugamba nti engeri musumba gy'obeera bize nga tusalewo tugende nga tutambula nga tukuyambako okusaasaanya ekigambo kya mukama musumba gwe tokiraba ffe tuli mikwano gyo nnyo yambako tusabise bannaffe tuli ku mwoyo agenda maaso amugamba ebintu bino binyuma nnyo tutambulire mu kristo mpola tusiiba tukole ebirala ebintu mukama byatutuma okukola tugende mu maaso buli kirabo ky'omuntu kisituke abantu we bati mu nsi gye bali yabadde asinga okugamba musumba ono nga waali watwala abantu be muloogi esaa zino yali mugamba wedde ali mu bunya kigambo namusabira nga ye omuntu bagenda mu maaso okumunyonnyola kati musumba ng'ayimuka maaso agamba wedde akasajja kandi bubi kale waye kambaleka wano baana bange bwebeera nga yina ensonga gye muliko asaga bataataganya kubanga mukama eyo kyeyeetaaga naagala buweereza bukome ku nze nzekka n'obuweereza butandika obatambulamu kangende ne musumba sina kyengenda kwogera mbasuubiza oli abavaamu kimanyi oyo ga yinza otuwaayo abo ambeera ku lusegero olwo oyo agenda mugamba bannanga agenda mugamba awoza mbwadduse kasana eri akasiikirize yokka yowaya akasiikirize yokka ngeri naye wali akasiikirize mbagambye ekiwano nze mbagambye enkiwano n'oyo agenze mu loogi kasategere nti musumba alina ekifo mu loogi agenda bamusalirengako naye ng'abeera mu loogi ekizibu muwakana nnyo naye kale mufune obudde yoga pasita naye agenze mu loogi kiri ekizibu kadere kukukira ekizibu nga lwaki tagendayo naye avudde eri nga alina puroguramu zize naye kanyininyini alina plans ez'enjawulo ne puroguramu ez'enjawulo n'akakazi kali eri lwaki tamuyise mu kyaki kati Allahu akbar kati
Kyalimpa musumba kyalimpa bamugana entalo n'abantu nga bano abasumba b'oku kkubo kati ng'asanga omulokole ku kkubo nga tandika omugamba mulokole gyo kankubye batandika olutalo kati nga musumba mugamba nze bwe neemanyi engeri njagala Mukama Katonda wange sobola genda mu Geyeena era kati gwadde bakutwalawa lwa musana wawa kano bakyali mu lugambo olugambo lukute wansi ne waggulu era nze mbabuulira amazima era nga ndayira temuddamu kulekana bino bya leeruya byammwe simanya ebiki temubiseekanayo abantu abo mbabuulidde sibazaako mukono musumba jangu sikkiriza abantu bannaye sikikkiriza Mukama Katonda ono siddamu kwesiga muntu yenna kiki mulinamu obutekkaanya eri abantu oba ekyeba ekkanisa butuufu musumba njaga mbuli amazima saagala onkweka ndikyaliiwo tubadde tutudde naye ebintu byatuganja tuziza nga ffe abaweereza ali nga mugamba ndino pasita Budodo abadde atugamba yatuza nga ffe abaweereza kati mutwogerako ali mutugamba ebintu ebikwatako era mbadde nyansooka mbikubuze ng'ekyaki tennaba kugwa ate etya ate kikimbulira omuntu akulira okusaba bwe walondanga munna akuddirira ate yakuliddemu olukwe kati ng'agenda mu maaso ng'amugamba omuntu gwe walondanga akuddirira mu kusaba yate yakulyamu olukwe siriiwo ngenzeeko eyo agamba tasobola kundyamu olukwe kubanga embanga siriiwo nga nyina gye ndazeeko ewala gwendekawo n'akola ki nankwasizawo ku mirimu gy'ekkanisa n'agamba nno gwe sikulabanga temanyi musumba kubanga baaba endiga kyazikola amanyabo tujjajjeema kubanga musumba atuyise tufunye n'obutebe nga tandika omunnyonnyola kwatiriza wetubadde tutudde nga Bidodo kyatatugambye ekikwata ku ggwe Katonda wange ate tetulina we tugenda kugaanira oba tambula naye ali nga mugamba obedda tuli awo nga tutudde nga tuzza nga tandika otugamba ebikwatako nga tulinange gyetusobola bigaana nga tulina kukkiriza bukkiriza koze atute ne bali tufune solution yeyo ebitujjogerako naawe era ngambye nti olina emize ebibi era akusanga ne muloogi mulova ng'olina akaana akawala akato musumba akaana katannaba kubuulirirwa njiri Mukama tannaba kazza gyali k'olinako muloogi omuwala wa wali ewa Denesi ku bbaala gwe wali naye bwatugambye okakasa byayogedde era nga tugamba olina abaana 3 mu bakazi ab'enjawulo era ekintu ekyo tokyegaana musumba tubuulire 3 musumba mutuufu myadde Bakatonda mugulu ngamba amazima abaana tobalina abantu 3 abo abaana abo otalugamba amazima onogenda mu maaso ng'okola ebintu ebyo ekkanisa egenda yubukukamu emirundi 3 tubadde tuli mu kwegomba ng'abawala mbu bonna beegomba gw'omuntu omu wobatwala mu ziroogi butuufu musumba yogera amazima nze ndikyaliwo olaba kuzze nonjogere naye bali nga basigadde wali ekyemanyi oyo omusajja anumba bulumbi kati musumba ng'agenda mu maaso ng'amugamba nti tekimanyi ku mutima omusajja oyo annumba bulumbi tanjagaliza kimu kigenda tereera nkusuubiza buli kimu kigenda tereera kubanga amazima tegeekweka oluvannyuma gajja vaayo tugategeere nti nno oyo omusajja muli wankwe nzikiza Mukama yajja kuliviiringa kulaga mazima era kulaga kitangaala eri abantu era singa tumwewa ajja kukulaga naawe amazima si nti buli kyowulidde olina kitwala ng'ensonga era nange Mukama nange yakindeze ne ngamba weka gye nkugambe musumba nga mpulira muli kinniigiriza ani era oba olina emitawaana nange ŋŋamba ali musumba njaga nkubulira amazima Katonda muggulu tubaddewo abantu bangi era nze nsonyiwa munnange nsonyiwa era nze neŋŋamba sobola kubeerawo nga musumba musalako ebigambo konse kajja njogere naawe Mukama ayinza okugirawo nankubirawo balaaya ez'obwereere musumba sayagala gwa mbizibu nze nsonyiwa nsabira Mukama ansonyiwe nze nabaddewo ntudde obutuuzi era musajja wattu yagenda yeewuunya ensi ngagamba nga muyita John andekanze musumba ojja kunsabira ebikolimo Katonda wange nkimanyi okola teweerabira abantu mbadde nsaba omulenzi oyo omubikkulira amazima ategeere amazima de wakyalimba bamugambye omu ku omu musongemu omusalaba ebisigadde obimulekere muvubuka muto gye baliko nze kyalimba era nkwetaaga nange onneetaaga nti mpulira njagala mugoberezi wo ndi musiru nze wetegina Yesu owange ng'amugamba Yesu gw'osinza nange gwe nsinza era asindise obubaka bunene omugambe era n'abalala
Bagamba nawe ozenga Yesu oba ogidde mu kifaananyi kye. Tula Bayibuli yongozeeyo wako gisoma okuva watandikira mpaka gyesemba. Kyani bamugamba bikuddayo wako bikwe Bayibuli okutandikira gyetandika paka gyesemba. Era ojja kumanya nti Yesu yajja ku nsi eno okutaasa. Kubanga osazeewo okusigala manya nti osigadde. Kati nga mugamba olaba nga osazeewo okusigala manya nti gw'osigadde. Era ojja kubeera ng'abantu abaagana okuyingira mu lyato lya Nuuwa. Okitegedde? Mu Bayibuli ye. Kiri mu Bayibuli omwo mwennyini kati nkuyita ogaana. Kati ng'omya amugamba gwe alina okukyuka odde eri omulokozi ate si gwe kujja kugamba nze kubanga engeri gyambaddemu galubindi ezo. Sola kukyuka. Gw'olina okukyuka gw'olina ebibi. Kati kyampa amugamba gwe alina ebibi era mbikulabamu gwe alina okukyuka laba empale laba obusaati olina okujja nkusabire. Ogoberera Yesu. Era olina okuleka ojja ongoberere nze agoberera Yesu. Oli mulokole. Kati nga mubuuza oli mulokole. Ensonga lwaki nzize. Y'ensonga lwaki nzize. Abaalamu mbabuli ekigambo. Sooke mbabuli ekigambo ekirungi. Obulokole ng'era eddiini erina okuba ng'ekkirizibwa wano. Era bagamba obulokole bwe bwokka eddiini erina okukkirizibwa wano ku kyalo kyaffe. Mugenda. Era abantu mwe mwonoonese. Basajja ne mugenda. Mutandise fuulinga abantu abatalina makulu baba basumba abatalina mulamwa nga nze mundese wano kyalimpa waabwe. Asooka ombuli oli mulokole ssebo. Omusajja omubulizi w'ekigambo. Nze ndi musajja omubuulizi w'ekigambo kya Katonda era nga nze kyalimpa. Omusajja ayagala erinnya lye. Nga omusumba atuuza musumba munne ebbali amugamba njagala ombulira amazima ga Katonda mu ggulu. Maze ne baŋŋamba nti waŋŋambye nti nno nnyingira loogi era obwenzi kwentudde nina abaana basatu mu bakazi basatu sooka ombulira amazima kiki ennakukola okutuuka okuŋŋambyako ebintu eri endiga zange. Bitugamba n'atukakasa n'okulayira obwedda alayira. Kati nga musumba bidoodo amugamba bannange ensi eno nzibu. Eyaze nagamba ebyo ebigambo ate nno munnange obwedda yabitugamba kubanga obwedda alayira n'olayira. Ebintu by'atayogedde ettaka ttono. Era ne ntandika okwogera kati essaawa zino obwedda agamba loogi ku ssaawa 2. Ne tukusoza ku makya ez'ekiro mbwe ez'ekiro. Ne muganedde omusajja ali agenda kuwulira ki? Essaawa ezo omusajja wa Mukama yagenze kubulira njiri. Era eri wansi mu kisenyi. Kati kwali n'agamba banne yakula bannaakawala kakola eri wansi mu kisenyi bannange. Kata neetuuka okayengeza mu loogi. Tugamba mutuufu musumba waffe gwe tumanyi. Tosobola kukola ebintu ebyo. Manya agenda bibi. Kati yabayo. Omanyi kati obuzibu buli. Oli zinalinyesa adimanya kwa kati watandika. Agenda masa mugamba nzobula nenyeresa adyogera kubanga anyiza bunyiza tayinza kwogera mafuukule ku musumba waffe. Musumba agamba mutuufu nange wedda neewuuza gwanzirira nga mutuufu nkyebuuza nti noonya tekigatta oyinza otya okukola ekintu ng'ekyo. Amenga agamba Mukama Katonda ye bali. Mukama abantu bano nga si balungi. Yakutaddeko buteesi ekintu kino naye nze kyemmanyi tulira n'amaanyi gampedde. Nga mukambulira n'amaanyi gampeddemu bannange. Abantu nga bali bankwe. Oja tulyawo nga yatugamba ebintu ebyeri musumba wange. Ate atugenda agamba nti nze abyogera. Mukama nkomyewo n'olaba ensi eri mu kuseebengera eggwawo. Abantu bawayiriza abantu balimba. Oba yeekaza. Alimu naye tudda. Tuddako omuyaya akulubuganya embuzi jangu wano. Yimuka nyina okutwala. Oba agitwala kukola ki? Walira omanye embuzi. Jangu yangwa. Ngalyoka. Kati nga mugamba olwaliro nyina okunywa siyinza kulemererwa. Naye baaba oli musava. Ngalyoka yasama. Ngalyoka atandika okunywamu embuzi omusaayi. Bannange amasitaani. Atandika oginywamu omusaayi. Embuzi akanakaaba wowe naye ng'omya etawulira. Laba sitaani, laba amaanyi, laba sitaani gyatutwala. Bannange yagiruma. Era bwe yamala ogunywa omusaayi najja nga alingiza. Simanyi wali wandabye. Emye yayuzza. Yayitamu nga bwe yazze. Nga wayitawo emyezi 5. Njagala olabe ekkanisa. Ekkanisa ekutte. Muli abato n'abakulu. Mulire Esaala. Maama nnyabo. Esaala. Naluyima muno. Nakanjako wali. Maama Aneti wali. Maama Alisi wali. Tebakoma kusaba busabi n'ettendo ne bateeka kuli.
Wulira. Mukama ng'agenza okujja mu matwale go, n'obeera wansi wa tundubaali abeerawo. Ekkanisa y'omuyaya etandise. Nabagambye VJ Dax ku screen yo nateera 0702 34 97 36 Terevo mbeera ku simu yo. Ne kano akagenda okukoma otujja okutandikira katundu akagenda okubeera akokuna. Badde mbasa mu subscribing, liking, commenting, baagala nnyo. Mweraba.